wao tibyagenda bulungi kama yamuyise bajja muzika encha enakifuma saa munana nga era yomu kwabo abegatta kolektiva manja nkanje omugenzi ne ambassador katenta puli akyali omulamu okutandikawo ekibiina kya Conservative Party mbikira ba Conservative Party mwenna nti abasobola mutwegatte kenkya tugende tumwerekere nsasira nnyo ne mukwano gwange Bobi Wine ebyamutuuka kuti byali birungi bwe tubanga tugenda kukola bwe tutyo bannabyabufuzi abavuganya ne tubakanga okutuusa okujjayo akakebe okakasuke kikyamu nnyo tuli naawe Bobi Wine ku kikolwa ekyo ekibi era tukivumirira abalanya honorable John Kenney ku umwami wempudengaga omuvubuka tena waga yali bebali 1966 that time yali mu yogera ku that time kuna atiradi kuse mvubuka that time all right bebali omuvubuka ekitalo nyo tumusasite naye honorable chalo honorable mshana ayogedda amazima ebyakyagwa ngenda ku songa ya tegeera byamukuba fetula babulumi bumuliko so tulitegeere fetula tulaba obulumi obumuliko okutuuka ku gumba Kalamu kubwa tulia mitegera vaini, nishitu mitegera. Senior citizen, Honorable John Ken, tanse nawe, wangoni nani. Teka teka yu kugata, kugata, obo kujao, obo kuzayo, kwa hivyo mbiali ministry, mbivaya, kati atiba vizayo. Habito ngolenga, ndoza yu nura yali ministry. Teka teka yu, yambe, tiagenda kuyamba chila, wache kwa mguwa. Habaka ngabu nga basuka chua kanya, bano baona bosemwanga javira nebo bazze ate ne bakiriziganya bwaye bimbakiriziganya za myaka 3 byo kebigatibwe tufunira muwa tufirwa ki tuganyirwa mu kimutekateka bwo singa government yawa ya president Museveni yali sincere ku kyo kukendeza expenditure ngefunza entities ezo yandi source ku addressing a center ya of expenditure eri wakati which is over expenditure eri mu diro kakati mu government ya president Museveni ye state house president's office defense bambega balinga tobala ne cabinet Kenya ina ba population ya Kenya eri waguru nyo ku ya Uganda ne nfuna ya Kenya eri waguru nyo ku ya Uganda ina vaka ba member cabinet ministers abiri mwomu tuina kinana mbabiri cabinet ya Uganda eyaba ministers kinana mu ababiri kubanja elipumbe doxinga ne Rwenzori mountain teddy explainable president yandi sose okukendeza expenditure ku bintu ebimuliranye ebyo ebisoboka okukendezebwako entities ezimu era yazitandikawo president Yoweri Kaguta Museveni yetaka kubulirizibwako kubanga decision zakola abanga yegana nti yabikola for example kukyemwanyi yatusikiriza tutandika okulunda obusanyi ngamaze okwogera na Fidel Castro wa Cuba n'agamba mutemere mwanyi ate yomuka akati agamba nti ikibala kyemwanyi tikigambikako n'olwekyo mbadde ebimu ku ebyo ebyandibadde bitekebwako attention ennyo nga tubitempalinga nabyo the entities nga diary ekitongole ky'amata ebikolebwa mu diary corporation biri physical nga bw'omala gabikwatako infrastructure ebiramula era n'ebitambuza ebintu biyinza okugenda obubi ng'ovudde awo bw'ogenda ku ekitongole ky'emmwanyi Ikyo yandi batakirabira ddala first of all akirabira atya kikyamu nnyo okugamba abantu nti mu myaka esatu bwe tuli kijawo mu mateeka toli legislating mu anticipation tekikirizibwa era ye ensonga lwaki mukulu kateka bwisulwa ensonga lwaki mu musango gwa Human Rights Network versus Attorney General. Ku kesi ki? Kesi y'ebibiina by'obufuzi n'eddembe lyabyo yawaabuddwa nga bavunaana na poliisi okutuntuza abantu watali nsonga. Constitutional Court yagamba nti as if that was not enough tusazeewo era tukisadde mu buwandiike nti
amateeka gw'okusu poliisi okutuuka wali negamba nti busuulwa tegedde ogenda kukola olukiiko naye olukiiko olwo lujja kuleeta embererezi sooka obeere mu lukiiko olabe ebigenda mu maaso nga tonnaba kulamula in anticipation anticipation mu mateeka tekkirizibwa pulezidenti yoweri kaguta museveni abanga atugamba automatikali amanyi nti nno okulonda bwe kunaabeerawo okwa 2026 ateeka kuwangula singa agaana okuwangula starting setting for himself yes for the for government and president not Museveni president not Museveni anticipation tekkirizibwa mu mateeka ekyokubiri infrastructure ya kofi eina support nene nnyo kasooka Uganda etandika okumanaginga affairs zaayo teri kirime kyali kitumbudde byanfuna byabannayuganda ng'emmwanyi okuba we twatandika okulima emmwanyi international market y'emmwanyi tekkanga wansi egenda mu maaso buli kiseera era owekitiibwa pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni kamwene information kikyamu nnyo okudictatingira bannayuganda nti gw'oyagala kuadinga value ku mwanyi ng'oyita mu kaawa abalima emmwanyi mu nsi yonna nga mwemuli Peru Argentina Brazil Chile Ivory Coast abalima emmwanyi bonna emyaka n'emyaka batunda mpeke kubanga empeke eyina emigaso mingi egivaamu agula tojja kugwa gye balima emmwanyi tojja kudictatinga nti nze njagala nkolemu kino bakolamu eddagala bakolamu ebijimusa bakolamu omwenge bakolamu butto bakolamu kaawa n'ebisaani ebigundi bipampagalo by'amasasi babikola omu yes n'olwekyo kiba kikyamu okwesiba ku mwanyi in particular nonzeeyo itemu eyo itemu eyo pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni negonjibwa dingi tugukusaba ogiteeke wabbali ne court of arms yaffe etuwagira nti bwe twali twefuga twasalawo okugamba nti kotoni n'emmwanyi byebibala byaffe ebikuuma eggwanga lyaffe naye gino Museveni tanawakanya ku kyamwanyi kugamba nti eveewo agiwagira nnyo anti era okusinziira ku kyayogedde nti myaka esatu amanyi atya oba ali bakyaliwo anti ekitongole n'emmwanyi byanjawulo tagaye nti emmwanyi eveewo myaka esatu nawe bikwatagana bikwatagana ekigambo ky'okugamba okumanaginga emmwanyi for example do you know what it means emmwanyi bagula quality standards which is true we navubukira nga ni mu Centenary College e Kitovu nga waliwo n'abalambula abalimi b'emmwanyi oba baanise wansi ku ttaka oba bawanise ku biwempe oba ku sementi cooperatives mu mmwanyi economy ziri very important president Museveni bw'aba ayagala tubeeko gye tulaga asooke azzewo infrastructure eya cooperatives abantu abalambula abalimi ne babaddaabiriza ne babawa amagezi okulaba nti tukuuma omutindo ogwo ogujja okusikiriza international market ogenda mu maaso nga tekyuse n'ekirala kye ndowooza ebintu bingi nnyo tebigenda bungi nammwe aba paalamenti tubasaba mwongeremu omulumyo omusajja okubasikirizana buli kiseera abayita mu state house si mmwe abali wano ndowooza mmwe muyinza okuba nga muyitibwa mu ngeri yammwe naye nga nze mbadde ndowooza nti ne paalamenti mwongere okutafiringa ne bwabanga abayise njagala okutendereza abo beyayise babwanika ne banne abalumya ogwengulu ne bagamba we insist nti kino kyekyetegerwa okukolebwa so baddembe ogenda ne bawuliriza naye ne balemera ku nsonga yaabwe ku nsonga lwaki okulemera ku nsonga kwonna okusinga obungi historically mu paalamenti kuli mu paalamenti z'emabega lwaki paalamenti ene tuletinze down mu kulemerako muyiga okulemerako nabwo bugagga mu kuteesa okitegedde n'olwekyo nze sinaba kubeera impressed bulungi naki n'ennemerako y'ababaka baffe bakwata oliiyo ensonga zona bitegeera nedda waliwo bwe balemerako kati sibatendereza bana bagenze ku kyemwanyi ebintu bingi nnyo ebijja okubasikirizibwa mu ngeri etategeerekeka mulowooze nti mumusanyula pulezidenti naye ng'eggwanga mulibbika n'olwekyo nkuba omulanga eri ababaka mwongere okulemerako tukyabalinamu obwesige n'ekirala mwebuuzenga ku bantu aba bulijjo enkuŋŋaana ze twakubanga mu byalo buli kiseera ng'abapoliisi bangobaganya endeeba nateete siziwulira nandyagadde nnyo mu bitundu byammwe gye muvaamu kati baginalifayinga
Nicho kanchitangaze ko nga siba nani siba nabo kugera. Umusango gwenjogeddeko ogwa Human Rights Network and the others, besides the Attorney General. Constitutional Court ya ruling nti provisions as police zebaddeko zeza kupoma okutuntuza abanna bya ofisi ku nkungaana n'okwekalakasa ziri nara and void. Era negamba nti obutafaananako ku kyakolebwa ku musango gwa Mwanga Kivumbi bwe twanalifayinga Section 32 Air Police Act ate Parliament yaffe nezaawo poma ku mulundi guno under Article 92 Air Constitution. Parliament ekkirizibwa kusaawo teeka ddala limaakinga nali lye tunalifayinze ekisembayo ku ekyo under the Constitution of Uganda Attorney General ababa limbi bwagamba nti yajulira ku teeka eryo kubanga ebiri mu Bill of Rights biri constitutionally entrenched talina gyabizza Uganda yabisaako omukono ne bwajulira era Supreme Court ejja kululinga nga constitutional. Kuvaako n'enjagala owe Honorable Christian Kaya Honorable Ssemwanga gyaviira bwe bagenda ku Parliament nga kino kize babeere ku side ki rationalization or not bitongole byonna oba nedda bakozeko monitor bo ogeba lemereko balemereko ki balemereko kwebi ebiri essential tubisanyu okusigalawo for example ebyamasanyalaze lwaki byandisigadewo byonna emirimu egisinga obungi ku byamasanyalaze giri bweru wa offices technical work eri mu field era Uganda Electricity Board yakolanga bulungi ng'eriyo emu ne expenditure kati esalawu ninze ebitongole ebingi ebyatandikibwawo it is enormous. UEDCL, UETCL, UG Generation, Distribution. Offices. Okay. Uganda Electricity Board yoka nga office ekitongole kimala bogatako ministry mwekili. Position ya Conservative Party wa hiyo? Ye constitutional, ye view ya Conservative Party. Atenga Conservative Party, ye kimu kubibina everyone ili utuande wensi, mtute into consideration all those aspects. Neole mede mwofisi, delegates conference ya tuwari. Delegates conference inga mwofisi. Mwofisi inga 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 ku delegates conference again dokuwa towayo buyinza razogera kuda nkwesimba buwayo buwayo yeah nibi ba insisting na injagala kulabira ne bakwegalira batya eji yava walugobe yagalira nako maona aga kamba we kisanje kale Honorable John Ken Duchamus Honorable Christine Kaya Munasingo tuli konsonga ya kugata bitongole na kubizao bano kubizaye mu Mother Ministries obuzibumbusanga wakubimu era birwa bimuwagira bikolebwe enanzi omuntu wa wansi wesinga kulaba afunira mu wamu bwawulira ebyo nti bakayanye mu Parliament kino tekivaawo kiri kiveewo abatulaba n'abatuwuliriza naffe era tukyasobeddwa ku nsonga eyo pulaani y'okukendeeza ensaasaanya mu bitongole gye batuwa lwaki bagenda okumira ebitongole ebyo naye tetwejjukizaamu nti baali babireeta ekigendererwa kyali ki awe wote tetwejjukizaamu kulabika nti tusala kubanga twandibadde eno echansi gye tukozesa okureviewing ebikoze bisigale ebitakoze oba bye tulaba kati waliwo byateekebwawo olw'embeera gye twandiyise affirmative actions nti kino tukikole mu bugenderevu okusooka olw'embeera y'ebyenfuna tusobola okubaayo ebintu bye tukola mu bugenderevu olw'ekikula ky'abantu tusobola okuba bitukula mu bugenderevu olw'emyaka gy'abantu abasinga obungi kati nze personally nali saagala youth council kumiribwa olw'okuba nti abantu abasukka emyaka 65 mu Uganda bali ebitundu 3.3% kyokka kakati affirmative action weka kati tulina okukola mu bugenderevu nga youth council yandibadde temiribwa okusobola okuteeka essira ku kulaba nti tumalawo ebizibu ebitwala abavubuka so embeera eyateesaawo Uganda Coffee Development Authority UCDA yali ki kaakati embeera eyo ekyuseemu nti tulyoke tugambe tukimire ekirala ffe tulinganga abakola tulina okukola nga tugoberera Yesu kye yakola ekitya yagirira baavu bakoowu abamenyese n'emigugu abalwadde wetuwugirira kati
emwanyi ye sekita buli muntu gyakola ki gyafunamu. Actually ndi musanyufu nnyo leero okundeetako ne mukwano gwange ono ow'ebyobutonde era mu palamenti bagamba kaya yasikira John Kenny Rukyamuzi ku nsonga z'ebyobutonde bw'ensi. Tugezaako okwongerayo kyewaleka legacy gyewaleka ku byobutonde bw'ensi. Naye kye tugamba nti awatali bulema, awatali butafuna, lwaki tuyingirira sekita eyo? Ebirema bingi mu Uganda, amasannyalaze malema, ebyobulimi birema, ebyobutonde bw'ensi kakati ebigwa tebiraza. Ffennyini ffe twekoledde Westland slides. Okuwumbulukwa kwetaka obadde nakyo kati ffe tukwekolera mu kasasiro. Ebyo byonna birema. Ebyo lwaki si gye tutunuulira wano eno sekita ery'obulungi ne tuba nga tusooka ne tugireka? Kwe gakireetera abantu okulowooza nti enfuna y'abantu enyiiza abakulembeza abamu. Ekyo kitwewuunyisa nnyo. Kaakati ebitongole bino waliwo obuvunaanyizibwa ze gamba nabyabutonde bwendaba obuzze ng'ate bwetaaga amaanyi ag'enjawulo. Buvunaanyizibwa ki obwo? European Union yatuleetedde directives era wano we neebaliza katikkiro waffe omukulu Mayiga. Tuli basiimu nnyo okusooka okupromotinga okulima emmwanyi era tubasaba temuzitema. Ewaffe vanira batandise omutema oluvannyuma lw'okuba nti baali baabasuubiza 40,000 omwaka oguwedde buli kiro. We twogera kati bagula 15,000 ate ng'omwereetedde mu kibuga. Ekyegeza kiro egula 12,000. So abantu ne banyiiga olw'okuba tebakyafunamu. Tubasaba emmwanyi temukola ki? Temuzitema. Ne European Union Directive egamba nti w'olima emmwanyi olina okuba nga tewayonoona butonde bwansi okuva mu mwaka 2020. Okuva mu mwaka 2020 bwe tubagamba nti gavumenti omukulembeze akuze. Okuva 2020 ensi zeetegekera European Union Directive eno okulabika nti tutuuke mu December ono wa 2024 nga tusaanidde. Naye ekintu kiza okusiddwa civil society okuva mu gw'omukaaga omwaka guno nti bannange buli muntu buli mulimi w'emmwanyi alina okuba nga yawandiisiddwa. Si kuwandiisibwa, alina okubeera nga ali coded, kye tuyita codes. Nti w'olimira emmwanyi zo bamanyiiwo nti code ezo baziteeka mu kyuma balaba nti Nakimwero alimira wano. Era mwaka gwa 2020 teyayonoona kibira, teyayonoona butonde bwansi. So eyo emmwanyi yeekole ki? Eyite. Kati omulimu ogwo ku ssaawa eno gwe bataddeko nga tuffe ffe nga bannayuganda tuli leeti okutandika okuba nti tugukomya tuguteeka mu ministry gye tuteeka kasa kapasite yaayo kwandolinga kintu nga kino kya bulabe bunene. Era sebo mukulu Kenny Rukyamuzi njagala okutegeeza nti akabondo kaba ka parliament aba Buganda caucus twasalawo tutambuze consultations. Wabula tuba tuteeka consultations mu bitundu byaffe. Olunaku lw'eggulo twabadde Butambala, olunaku lwa leero Buweekula, Busujju ne Singo beegattidde wamu emityana okukola ki era okwebuuza ku bantu. N'olunaku lw'enkya Kyaggwe, n'olunaku luli olw'omukaaga era tugenda kuba nga tumaliriza kwogera ku information. Yes. European Union okugamba bw'atyo ategeeza ki? Aba ategeeza nti ekimera ky'emmwanyi is a forest product. Tegedde tewali nsonga lwaki wandibadde ofuuyira emmwanyi ne round up omuddo, kubanga omuddo gwoba ogufuuyira emmwanyi si yakyuma naye ebeera affected. So omuddo tigusaanye kutiisa balima mmwanyi. Omuddo tigulina kyegukola ku kikumwanyiyo funa mu mmwanyi temanyi na gundi na PDM Parish Development Model, kubanga omuntu abadde afuna akasente ke neyeekulakulanya ye nga ye nga tewali nnyo obukwakuliza obukola ki buliwo. Nga Katikkiro bw'atujjukizaamu ku mbeera eno, emirimu gino gyonna bw'ogiyingiza mu ministry, ministry we twogerera eri militarized, ebintu bya NAD zetwabiraba nga abamagye bazze era waliwo n'ekintu kye bayita consultancy. Bw'otunuulira mu budget mukwano gwange onalebo gyaviira gye kiraba consultancy zitwala budget nene mu ministry budgets. Kakati oli pineti gwe twasooka ne tweka emabbali tuli weeraliikirivu nti emmwanyi webagiza mu ministry consultancy zino zigenda kuddira abantu bwe batyo. So extension mu mmwanyi esomeseza ddala omulimi otereko agronome ya coffee kangambe bwe tulime emmwanyi, weesanga nti
President Museveni yagambye nti oba mugamba ministry tesobola ntekemu military kati fetwalowoozezza nti okuteekamu amajago agatasomera bya bulimi tumaze okugalaba olova mu mwanyi gabadde gali ku matiriyo provision bagaba bikozesebwa bagaba endokwa naye extension kwa agronomy tofuira muddo bwoti emwanyi gikule bwoti bali awo ku bintu bya material support naye nga extension yennyini ku byobulimi tesoboka kakati bulijjo mu M7 atugamba nti ekikulu kya value addition era buli afulumya kyafulumya nga togattako mutindo byoliko toli ku mulamwa gwa government. So kakati emwanyi bwojijja mu Coffee Development Authority obo gattako mutindo kati fenga ba Buganda Caucus tugamba nti eteeka eryokuzza Uganda Coffee Development Authority mu ministry lisooke lirindeko emyaka esatu mu maaso bwe tunalabanga ministry yeteseteese kubanga abantu bano bulijjo batuyisa ku lye tutalaba ngakugamba nti eteeka tuliyise naye litandike kukola oluvannyuma lw'emyaka esatu ffe tetwagala na tteeka liyisibwe kati olw'ensonga ezo tubagamba nti lirinde bye muyisa kati nga engeri gye binaakolamu temunnateekateeka muyinza mutya okubeera ku nsonga ezofuna bulungi temwagala kitandike mu myaka esatu mwagala emyaka esatu gijje mudde mwetegereze etteeka lwe balikolebwa teriyisibwa kati naye bo bagamba liyite kati okukola kwali okutandika mu myaka esatu naye tubamanyi bwe liyisibwa kati ne mwaka ogumba izoguma naye ndowooza likole n'okukola so ebintu ebyo tuzze tubiraba bye tulina okukola mu Coffee value chain tubimanyi ebitwabya tulina wano unions omukulu abadde aleeta cooperatives Wamala Union erimu cooperatives mwenda eziva mu Kiboga district na guno gwaka tenaterezebwa ababa ssente za unions ensonga eyo tenagwa tenga unions zino zaali mu mwanyi tuteeka okutereezaawo tutereeze ne agriculture extension gye tulowooza nti Coffee Development Authority eno singa esigala yeetengeredde information endala nzikiriza mu nsi zonna ezimanyiddwa nti ziri ku topu mu kulima emwanyi teri nsi ekyaddukanyiza organization ya mwanyi mu ministry zonna zina separate yes ekyo sebo baakitubuulira era twakikkiriza ne tutya n'okutya nti Uganda Coffee Development Authority bweddayo wali ng'ate ministry teri accredited institution kikati egenda okuba tugenda kutambuliza emwanyi mu European Union nga tusinziira ku institution ki kubanga eno ebadde accredited ebyokulabirako byonna tubirabye district land tribunals bwe zaagenda kakati honorable minister Mayanje yafuuka land tribunals omuntu omu minister kati yalinga tribunal etambula wonna kakati tugamba nti bw'otwala ekitongole n'okiza mu ministry ebintu bino ebitukakaatikako ebyetaaga speed ennene ne ministries bwe tuzimanyi bwe zikola empola n'embeera yonna zaali zikoleramu tugenda kukola tutya certification Coffee Development Authority ebadde wa certificates eri abalimi baffe ekyani abagenda kikola ddi ekirala fundraising wano twagatta Rural Electrification Agency mu ministry n'obusente bwe yalina tetwategeera gye bwabulira kakati essente ezibadde zisakibwa ekintu kino civil society ziteekamu n'ebitongole ebirala okusinziira ku procedures nga bakola emirimu kyebatalaba mu ministries akasente ako tugenda kajjawa tubadde coding gye twogerako ya European Union yali eya Uganda neetaga bilioni za 3.6 wetogera Development Authority eno ey'emmwanyi erinako bilioni 15 nga tusuubira nti abanga aba European Union mwagala okutuukiriza bye mwetema mu bitongole by'enkyukakyuka y'obudde kye tuyita United Framework Convention on Climate Change beetema nti ffe twetemye nga European Union ku mwanyi bano tugenda bakwasiza wano bandi badde awo tusobola n'obbasa kamu okusobola okutuukiriza ebigendererwa byaffe tutunuulira Uganda wano
priority kati eri nnyo mu kifo kya M7 kikuumiddwa kitya. Mbolooza babolaba. Bwe nkiraba era bwe kiri. Much expenses zigwa yakubulidde gye zigwa. Ku ssaawa eno nga tufiriddwa akatale akatwala 60+% ez'emmwanyi yaffe. Obutale obulala buliwa. Obutale obulala buliwa. Wano tukabye akatale ka kasooli ebbanga ddene. Tuli bannaffu ba kunoonya butale. Essaawa eno akatale ke tufunye bwe tukazannyiramu. Nga tutwala Development Authority yandituyambyeko okutetenkanya bannayuganda tutuke n'omutindo. Nze ndabanga ekigendererwa kirala ssebo. Okulaki? Okulabika nti tunyweza Development Authority eno erabike ng'ekolebye ebibulabulamu tutukagane n'omutindo ate kye kintu ekituwa kasente abantu baffe bagirenga. Mwagala okendeeza expenditure muze mu kiyimba ndala abawabula. Yes. Nena uyimbulira Jeno Katumba amalanga agamba weesanga nga Idi wa Yunura afuna omusaala triple ogwa PS wa wax oba ne agency zokusanga wa Dairy Authority afuna obukadde obusingana wa minister mu agriculture bwafuna. Yeah. Oli bwagamba katukigyewo tutwale eri aba ne kesi ndowooza. Ebyo byonna twabirowooza kwe tugamba tubeere ne salary board emu egenda okureviewinga across. Nisebo nzikiriza nsasire ku bannakiboga abava mu ddwaniro Bukomero. Oluguudo lwaffe oluyitibwa Kaguta Road. Oluguudo lwaffe oluva e Bukomero ku Health Center 4 okutuuka ekyamukwe ya district weggwerayo ate nga twagala lugende paka kyankwaze ku Leadership Training Center. Oluguudo lwaffe lubi nnyo, tusigala tugamba nti amata gaffe meerunga ag'abalala, enguudo lwaki zo tezibanga zifaanagana. So akantu ako nsaba tukeyongera okukatereeza. So Kaguta Road kenalabe ku mitimbagano oba producer wange akayina kansa nyusize sebo keko kembagamba nti naffe amata gye gava abantu baffe batambula bubi. Batambulira ddala bubi nnyo era ebimotoka mwandibirabye nga bigudde ne gye bigudde. Twategeezebwa nti mu kisanja kino tunabeera priority naye tulaba kigenda ate nga naffe priority yaffe endala eri kukuba okwo. Okay. Honorable munasingo muvuddeko ensonga zo ziwulidde. Mwe ba NRM mwe muyina numbers ensonga ebirowoozo bitwale bya Honorable Ken bya Honorable Christine Kaya awogateko n'ebibyo. Ensonga tonnaba kujjamu mbaka zero information. Ojimuwadde sanana kutandika. Information etuyamba fenna. Obutale bw'olaba bwe bazukusizza ku mwayi. Information gye twafunye research bwe butale obusinga obungi obwaliwo nga Buganda eri ku top mu kulima emmwanyi. Honorable Ssemwanga, rationalization or not, era tufuniramu wa era lwaki enkalu? Weebale nnyo Dunstan. Okusookera ddala njagala okutegeeza bannayuganda nti okwawukanako n'ebibiina by'ebyobufuzi ebirala, ekibiina kya NRM kituula nekigonjoola ensonga zaakyo, wekitakkaanyiza ne wekikkaanya. Kati twakatuula enfunda eziwera ennya ku nsonga eza rationalization, ku nsonga ez'emmwanyi, waliwo lwe twali emmwanyi lwe zaali zigenda okuweebwa pineti endagaano eyo gigaana, ku nsonga eya bail n'endala. So siniya wange John Kennedy Chams njala okutegeeza nti paalamenti eno ey'ekkumi n'emu eremerako. So ensonga gye wayogeddeko nti teromerako, nze ndowooza nti si ntuufu kubanga ebyo byonna twabirmpozi tulemereko nnyonnyonnyo. Twasooka ne tusisinkana ekololo ng'akabondo k'ababaka ba NRM. Yes. Ne twogera ku nsonga ya rationalization of agencies ne tutuuka nga tulina ze tugaye nti zino zigende, ne wabaawo ze tusigadde nga tuwakanako. Ng'omuntu era ng'omubaka wa paalamenti, eno ye standi yange, nzikiriza bulungi nnyo nti gavumenti yeetaaga okukendeeza ensaasaanya. Okkiriziganya nakyo? Nzikiriziganya nakyo naye era nga ne bannaffe ab'opposition baagala gavumenti ekendeeze ensaasaanya, naye ebitongole ebimu ebikoze obulungi sikkiriziganya nabyo kuba nti bigattibwa. Era bwetwabadde ekyasaliddwawo akabondo ka NRM entebe mu State House, nzikiriziganya nakyo naye sikiwagira olw'ensonga zino. Okkiriziganya nakyo naye tokiwagira? Sikiwagira
olwensonga zino mulize honorable olwensonga olwensonga zino wamanga kisokera dala ndi economist bongamba anti ensonga enkulu lwaki tugatta ebitongole bino kukendeza kusavinga sente zetugenda okukozesa mu bintu ebirala nja kutandika n'ekitongole ekisinga obunene ekya UNRA kiina wage bill ya bilioni 6.8 Ministry ya Public Service tugamba nti tugenda kuba tusavinga trillion namba kakati abakozi bano katugambe tugenda kusala abakozi babadde bafune sente nyingi ne bwe tusala by half tuba tusigazawo bilioni zibeera mu 3.4 so ogenda kunganya de bilioni practically twetaaga okulaba e trillion eyo gyogamba kunganya ogenda gikunganya otya nga situnakola ki nga situnaba kugatta kitongole kino era nsaba aba opposition n'abalala debate issues afeke zibeere ku platform entuufu temudduka mu TV temudduka mu nkuubo nakumakubo mujje argument yonna ebeere mu parliament era nsiimanyi abo abaatu sino ganti nze siri we NRM naye kaŋŋende ku lw'emmwanyi kaŋŋende mu state house mbategeeze nti kino n'ekino n'ekino sikiwagira singa fena tutambula bwe tutyo ne tutuuka ku nsonga entuufu bw'otunuulira ekitongole nga UNRA nkikunyonyodde bulungi byekikola bwetuba mu bimu ku bitongole ebifulufirinze National Development Plan nga bwe tukaba performinga to about 90% aba UNRA era newowulira gavumenti ya NRM bweyogera ku achievements za mileage gye twasangawo nakati gye tutuuseeko UNRA ebadde ekola ki ekola bulungi wabula yeetaaga kuzimba capacity so rationalization of agencies yes aba World Bank baatukaka okutandikawo ebitongole ebyo okusobola okufuna obuyambi naye waliwo bye baatutomeza ne wabaawo nebyekyakwatayo kaka tukkirize nti UCDA kyakwatayo tukkirize nti UNRA singa twongeddemu capacity kyandikutteyo naye ebitongole nga UCC nitayu bakola omulimu gwegumu ekyo tukikkirize ebyo tunibwe tugana tubigatte UCC ne nitayu bonna bonna bali mu bya communication bonna bya communication bogenda n'ogamba nti Uganda Railway standard gauge Railway meter gauge Railway ebyo bonna bonna bali mu Railway niwe tubagatta ne bakola ki abo ne bagenda bw'otunuulira waliwo ebimu ebitongole byateekebwawo nga waliwo obuzibu kati trypanosomiasis council kati mbutuufu olabira ddala nti eyo nebwebeera nga ezeeyo wa ku ministry n'ebino ebikulu netubirekawo gavumenti si business entity nti eyina kukola cost benefit analysis tufunirawa tukoze tutya kuba responsibility obuvunaanyizibwa bwayo kuwa bannayuganda mirimu obuvunaanyizibwa bwayo si kudduka buvunaanyizibwa eyina okusooka n'ekola social benefit analysis nti abantu bano bwetuba tubasudde oba abantu bano bwetukola bwe tuti kiki ekigenda okuddirira abantu abamu ba contracts okusinziira ku employment act tugenda kuba twetaaga ebiliyoni 2 ezaki okuliyirira abo abanaaba tebakkiriziganyiza n'ekyo ekibeddewo mu kufiibwa emirimu gyabwe mu bitongole bino bajja kubawaabira yes bajja kuwaabira gavumenti ate tudde mu migozi obano ffe nga aba National Resistance Movement tukyayinayo olutuula nga 4/10 okwongera okuttaanya obulungi ku nsonga ezo ze twayogeddeko kubanga tosobola kugamba nti onooyisa etteeka erigenda okutandika okukola mu myaka 3 oliyise kati senior legislator wano John Kennedy Chams kyayogeddeko kiri mu rules of procedure za parliament you cannot legislate in anticipation ekyo kibera you can pass the law the act now no. And you say it will be effective this day in the future osobola diisa naye oba oyisiriza mu kuteebereza ebinajja maaso tuba tukoze omulimu kugamba kantegere okuliisa kiri mu mateeka kati naye temukkaanya nakyo akuba temwesiga binaddako nooteekamu close muteeka this act shall come into effect okusinziira ku rules tusobola bw'ogamba nti minisita kuteeka gundi
ayagala litandika okukola mu myaka esatu tiritekeddwa kususa mwaka ogugwenyimu eriyisiriddwa gambe singa muliyisa kakati mu mwezi gwa September tuyinza kugamba nti they have made a resolution in coca in the caucus kibeere in 3 years bayinza okuliyisa nga obulayo omwaka gumu information sebo ku nsonga eyo njaga information ni omukulu ono kyagamba kitufu ensonga lwaki bagambye nti litandika okukola mu myaka esatu tusuubira busuubizi nti ebite ebinasobozesa authority eno kukola obulungi mu ministry binaba biteereddwa mu nkola kyokka nga tetunnabitandika nabikolako okyogera bwogezi tosobola kisa mu buwandi kati muleke nsuka enkomerero ddala honorable Ssemwanga agende maaso tumutataganyiza ne mu ministries bonakwata ebitongole ebimu ebyomugaso ajja kusanga nga abali politically favored basise ebintu ebimu ne babitwala ewaabwe eno netuba nga tukola ki abatalina political influence nga tebafunye nja kuwa ekyokulabirako ekyawano mu Southern Buganda Rakai n'ebitundu ebirala ojja kusanga nga zezimu ku regions Greater Masaka ebirina road density esinga okubeera wansi newankubadde nga tulina emwanyi newankubadde nga tulina ennyanja nga Kijja na Balula Lake Victoria n'ewalala naye nga road density eri wansi kubanga situlina political influence ogenda olabe ebimu biyita coincidence Kigezi sub-region mu kisanja ekiwedde yeyalina prime minister yeyalina highest road density ogenda olabe kati olwaleero by coincidence because of oil roads Bunyoro sub-region yeyina highest road density olwa prime minister ogenda olabe mu bitundu ebyalina speaker wa Uganda mu parliament eziwedde emabega nga byebiina amasanyalaze gatuuka buli wantu naye nga ate tebasobola na kugakozesa naye nosanga nga Rakai abalina ebitundu because politically tetuli ku mwanjo nnyo nga situkola ki nga tetusobola kuganyira mu services ezo emitendera egiri ku ministries bw'ogenda ku ministry olwaleero olina okulaba ono olina okulaba oli emitendera mingi nnyo ojja kusanga nti ebintu ebimu ebirina international market ng'emwanyi ojja kusanga tukoze eki ng'abandi badde bazitugulako bagenze mu bitundu ebirala amawanga nga Ethiopia baakolako kino kitwagala okukola ne baddira ekitongole kyabwe eky'emmwanyi ne bakiteeka mu ministry naye baatuuka ne bakola ki ne bakizaawo ne Kenya nayo yatuuka ekiseera nekola ki nayo nekizaawo naye naye yali ekoze ekintu kyekimu so tukkirize nti mu lutalo olw'okwagala okukekkereza essente zikole ku bintu ebirala ebitongole ebisaana okugattibwa bigattibwe ebyo ebitasaanye kugattibwa birekebwewo waliwo bangayo pulezidenti yababuuzizza ba honorable Ssemwanga nti bwemba mugamba UCD yeekoze bulungi tasaanye kugattibwa ne munafu ya ministry ya agriculture kitegeeza yawuza mutegeeza tujja wa agriculture tulekawo UCD yakibuuzizira mwamuzeemu ki nzikiriza nti waliwo obuzibu mu nsaasaanya nzikiriza nti waliwo duplication of duty ne waka y'emirimu naye prescription oba eddagala lye tuwaddeyo okumaliriza ekizibu kino siri eddyo kubanga bwoŋŋamba nti ekitongole kankigyewo kubanga Stephen Dunstan Busuulwa afuna sente nyingi talemereddwa kukola mirimu naye afuna sente nyingi oba towadde eddagala ttuufu kwekyo ekizibu kyolina olina kuwa eddagala ettuufu ng'omaze okukola social ne cost benefit analysis zonna wabula tokolako emu awo lwetujja okumaliriza obuzibu bwaffe mulinako kasendala tulinako kasendala ngenaku z'omwezi 4 ogw'ekkumi era bwe tunaaba tuvuddeyo tujja kuba tukomawo nga mugende mu parliament ki kyetusazeewo naye nga ffe ng'ababaka ba NRM tugezaako tutangaaza tukoze kyonna kyonna ekisoboka era n'okuba nti kiruddewo okutuuka ku kiseera kino ye demokulasi gwe tulina mu kibiina kyaffe ekya NRM ate ne chairman waffe owa party abadde ng'atuwa obudde n'atuwuliriza kwe kuba nti n'essaawa zino tukyasobola okutuula ne twogera ku nsonga yeno amaaso ku ggwanga honorable Ssemwanga weebale nkujjukiza okulwanyisa buli bwenguzi n'obuli ake nga tukubira akakiiko ka State House Anti-Corruption Unit mu mbeera yonna mu ggwanga yonna
baina line zibera open 24 hours bulaba yenyigira mbekolo ebyo bakubira simu jeno heno isoka ajeji kuata ne team ye wandika yabwelele no 0800 202 500 0800 202 500 eya WhatsApp eri 0782 202 500 State House and Corruption Unit ayagala internet yo mulembe ngabu gwali ku Facebook atulabira okwatulabira ku X atulabira ku YouTube agenda mu Blue Crane Communications Limited bali kunyonyi gardens ekolo waguru eyo ba internet ku center ndonoto no makago mu office yo wona wozetaga atenga ya mulembe bifana nyitebye kwata wachi wansikiza nengende wa honorable chasu umisha noono na windowza ya kunsonga ili mudiro ya rationalization gate vitongo leno kubizai vidabotia meanza mkulo kusuwa katonda wa manyi katonda wachisa hata wanileza imamu kasoza abagamba wera abajukiza mumanyi ge manji mumanyi ge manji hata wanileza mkulo kusuwa sinza sani de kuwiriziwa kuweereza na kusabirwa naye kisa kya Katonda kakati ekizibu kye tubeera nakyo mu nsi walaba ensi egenda okuggwaawo eri ensigo falasi okola itembebu sangu ensi egenda okugwako naye ensi eyaffe yedda yatuyamba okubeerawo nga bajajjaffe ajjawo ensigo ey'okulima n'agitereka nibomba nga temuyinanva nga tebagikwatako oba binyiyewo oba bijanjaalo wakiri mulya doodo naye nga temukute ku nsigo naye nga bagitereka bulungi ate ng'ensigo eyo tebagitereka tebagimikisinga na kyafu gye bagenda okwokya eri yegwanga eryatuzaala kakati ffe ate omulembe oguliwo tetulowooza ku nsigo tulowooza ku ki edda omwanyi by the way ng'ogenda mu nsiko n'osangayo omwanyi nga guli mu nsiko n'ogugjayo n'osiga kati njagala obuuze leero obw'omwanyi gwa leero osobola okusanga nga gwemezeza nojja oba n'otema ekiti neguddamu negutooka neguddamu negumera so if you're not very careful muyinza okufuna nezi GMOs nga ogwo okuba n'omwanyi oyina okubawo ogula ensigo but that one will discuss it mu biseera by'omumaaso now policy ya oba enkola gyobadde oyogerako ya World Bank enkola y'obugunjufu yali nti gavumenti edivolovinga obuyinza obuyinza buve ku senta budde awalala babugabanye share power so kyoba olaba minisita of local gavumenti obuyinza obw'okumanaginga district babumujjaku netwabumujjaku netubuwa district council so now you have the establishment of councils nga council eyo ebiseera ebyo nga esobola okwerondera CAO the chief administrative officer kati ekyo bakizayo mu central kati bebairondera CAO so in other words the decentralization or devolution of power awo yafa ku district level endala so mbadde nkwekya ku kyokulabirako nga district councils endala is commissions that wabeerewo commissions abaerewereza oluso the university council nti minister si yabafuga university ebeere managed by a council minister nga si yayina okuwa emirimu ewebwe nga ogiwa is public service commission nga minister si yayina okusolooza emisolo nga asolooza emisolo is Uganda Revenue Authority. So that's the authority. Then nobeerawo ne boards. I can like Uganda
examinations board. One, a minister of education, fine, but permanent secretary, at a CIA in Oksarao, Ntruomshana, history, B, economics, C, what you get. Why you know Kuwera board that is responsible for that? And was Anzimazeyo. So you have authorities, you have councils, you have boards, you have commissioners. Zunozari wo tu. So that umulimo kwa government, what you call government, ni ministries, go kukola policy. So, because kati MDO, your managing director, adesi agenda kusala onti, rumshana mweda chikabiri, kakati wuza chino, no. But ayinzo kukola policy, then wamala kukola policy, ati nawa bero umulana nga inakuma uchowola, kati nao uwe mkubiriza. You now have power, you kubiriza. So katutuwa, indoweza yali inti government esigazo mlimu kukola policy. Then abana ateka policy mkola, na inga policy wajukole na muteka the law. Then wabereo na wajiteka mkola. Akoze law, ne policy atesi nga siya ina kujiteka mchi? Siya ina kujiteka mkola. Now, but njegara kunuonye ichizibu chiva kuchi. Echiachi. The problem is because we are not going to be able to do it. No, chiva wa mkuru sale. Oh, jeno sale. Yes, the idea ya mkuru, ya mkuru, ya mkuru sale. Now, kire baka nwana hurufu. Kakati, politics ezo soka zirimu the National Coffee Act. Teka erifuge mwanyi. Erifuge mwanyi. Andi alimbi alimu politics nyingi, nenkayana, binebireta, nasale bedzi, inspection, manya registration of farmers, vintu vinje vili omu. Come service, please. Tabioka, Tabio misinformation in Tonoton. Kubanga cabinet Yaisa, Momako Guanko, Bidi Abirimugum, Neisa, and Songen, ya rationalization. So to Gamanti, Genosari, Genosari, Chibachi, Miss Lavana Fisa cabinet. About what Lavana, what information Kati Ugamba, Uyubiamba. Ndiyo. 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 Mputa. Ndiyo. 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 Please. Go slow. Ndiyo. Kufuna. Ndiyo. Kugambi. Chiva wani. Ngeri ya chaja mkabinet is a different matter. Ideas always va. Hachisimbie kama nyo. Sebo wana webu yamba. Kati. I'm not talking about yamba. Ngeri jaba kwa to yamba. Siji ngeri jaba kwa tamani mputa. Kakati. The National Coffee Act, Ewa UCDA, the authority, a lot of powers. But major yakujamwe bintu bisatu. Ekisoka is quality control. Omutindo. Yes, but omutindo ogoluko certificate of export. Then ogokubiri. Ntubofune nsimbi zoje mu mwanyi okuzileta wano UCDA yekolagana ne Bank of Uganda. So the second item is foreign currency. Then the third item is standing orders of regulation. Binebiroko sinakubitya nnyo but kyenjagala tutunuulire where there is power, where there is you call it a chinyusi. Is on foreign currency. And atani guwa certificate okutuwa alomwanyi. Export. Okutu export coffee. Kati, siyempuli na mkulu sale, was about control. Ntu oja, oyagala kuwa instructions. Na yate, oyuno kubuza Ken Luchamuzi. Because it's the MD, o chairman of the board. Nagamba, no, according to the law, this can't do. Waloche njagala okukola, but Luchamuzi yali ni charge, adesu wala kusharinga na HM. Yali accredited. No, yali ni charge is the MD. Nga wala vini vya NSSF, inkayane ziriyo. Fine, go amuteka wo, but toyagara ku... Tuwaruchu waruchu amacho toyagara kumuwa. But yali wo. And okumuja wana roru talo. Now, the... But let's look at the composition of the board.
Of what? Of USAID. Nakuwade, if you can help me very quickly. Kolo, document chi? The composition of the board. Composition of the board. Producer Antela, could display for me composition near board document here. I would be very grateful if you would. I would look funds of the authority. The composition. Agenda ku. Here you? Geza. Our so-called board of the authority. So, Kati, UCDA, in summary, is the board. Katubani Awajiriko. Awajiriko is Omarava Ministry responsible for trade. In the board of the authority. Yes, the composition. Shall consist of a chairperson. Yes. And the board shall consist of the chairperson, and then from the ministry, yes. Of finance, okay. Representative from the ministry responsible for agriculture, Representative of ministry responsible for trade. Together, about coffee farmers. Now, turn to Kolave, abatali ba government, according to the law, amomoina farmers, processors, then awokubiri. Coffee processors, owokusatu, coffee exporters, owokuna, coffee roasters, owokutano, abanaro. Abanaro, yes. A board. Yes. Now, kakate ni jugamba ojewo. Because okutwala mu ministry means to remove the board. I think there we agree. Yes. So, but bogenda wansi muteka ligamba, the at least one third of the members of the board shall be women. That's already problematic. But that's also not a big issue. Genda ku number 5. The minister anakola board. Shall in appointing members of the board referred to in paragraph B to 1 invite nominations from the respective institutions. Now which minister? It which minister? So the minister responsible for agriculture, yasaba ministries, right? Okumuwa abazichikira. So the board is constituted by the minister of agriculture. So tewali kibagana kuteka yabawe. Mu UCDA. There is nothing that stops Mr. Museveni to control UCDA. Bwabanga ministries bebaleta. Problem weri bebali ba processors. Exporters, barosters. That's why I have a problem. Had the problem in Vakuchikuanga, they are just representatives. I'm talking about control. What about Inako Yenza? Bobanga, because we have been in politics. One, the Tekali Kugamba, by Inokuwa Bachara. It's a Chiria, it's a Kubia Kusatu. Only a third. I'm just talking about the law. Because Sagove and a new politics is Ali Kuichu, to watch you home. We never debated that on these talk shows. But now who are the processors? Who are the exporters? Because the katonoma exporters worry a lot of politics. Now eokubiri we'll follow it in future. Then the imposition of the 2% levy. I gave it to you. But that the board has UCDA, you know, we inza or we take the equivalent of a tax. Yes, come again. That tax from export, yes, of up to 2%. It takes of up to 2% means you know, we inza of the entire contract. So, we're going to talk about of $1 million. UCDA, you know, we use our government carry 2.5% or we will later 1% because the law says up to 2%. Okay, not beyond 2%. So you see, they have a lot of power. Ruchamzi, because CP, where they do delegates conference, create a Moya Soda because it's not a big delegates conference. That is 44, I think. They charge not exceeding 2% on the free on rail. Free on rail or free on track. Or other form of acceptable contract price of the export of coffee. Yes, acceptable price. Katawara wawo wali obuyinza bungi nyo.
because that the contract must be acceptable. Eh? Acceptable contract price. Goyezo gamanti ejibuno mwanyi client gwenyina agenda ogungula ko. Agungula ko at $1 per kilogram. You see then egamba it is $1.5 per kilogram. And therefore we are charging you 2%. Because they have that leverage. They take the bagam up to 2%. So they have a lot of power. Kati mkulumu seme namu uli dem speech ye. No gamba, eh, they are even living. See, they have mpulira, is it true that they are living? Omusoro kati no wuza ya kisaining atya. You mean he signed that for God? Now, question here inti. Sengezo na wabanenga basite kako, bazibadezi ragawa. Zikolati. No, no, zibadezi ragawa. Does it go to the consolidated fund? It goes, the money goes to the consolidated fund. Does it? Zina kugena mkonsolidated fund. Does it? Because the other one says the finances of the board, the finances of UCDA, which is a government entity. No, it's an authority. It's not an entity. It's an authority. Let's say the government. But it is there. Funds of the fund of the authority shall consist of money appropriated by parliament for the purpose of the authority in accordance with the Public Finance Management Act. Then ina no buyinza. Yeah, national treasury. Yeah, ina no buyinza of a national treasury. So katicho ino kunonya first now. Sende zibadezi genda yo, eziva kuzino kumwanyi. Zibadezi inkanachi. Eziva kumwanyi. But that's also not a very larger issue. The larger issue is why I have politics. Nti Benetti? Pinetti. Pinetti. P. Baba ya gara screen 8. Naga mungajira yabigusura goji ina. UCD narabula UCDA gogamanti screen 8 yino njina agenda kujingula ko izurumshana ine Germany nagamba anu guno manyi tugu meeting akole te samples wajira therefore I am not giving a certificate. You can't export. Yes. You get and already you have paid for. Kakati nibagamba kati nayo bayagara kuberawo genda kutunde javira. Otherwise we are not giving a certificate to do what to export it. So there are a lot of dynamics within this law. Jemba denya garanti society tunulire nyo kuwacho na yagara control a redirect. What is the reason? Now karuhachi katono kena kola ko aba exporting omwanyi. Are the importers of coffee? They import and export. Abagure mwanyi wabweru. Ate bayina companies wano ezikutwala wabweru. So question erint, do they remit that foreign currency nature? In other words, if you ask Mr. Museveni to give us an account, the audit, ensimbi ezava mwanyi in terms of foreign currency, ze twafuna wano. Because remember, under this law, arangi bakweka value mwanyi. Omusimbi okugendera mu. Wakiti temuwagira mu fountain of honor omulundi gumugoka ku nsonga eno. Zenai kantangaze mu nenga sinatangaza nayo gedde ku musajja wa sawasajja tugedde kuzika enkya. Waye. Kwa nakifuma ku gudo lwebugere. Okay. Mukuru omusana bobango osaga osagiranga kubalala sosi ku John Ken becomes the man. Kivina kiobadde oyagala okujoronga kikikiridde bannayuganda emyaka abiri miramba mu parliament ate nekikola chapter yokuteesa okwannamaddala oba tokimanyi ozaano zukuko kimanye tinolutalo lwa kone lwali lugayi naye yali CP yali tekiteeso newaliriza President Museveni okuteesa ne kone ebweru wa Uganda mu Juba. Abasinga obungi bali bagamba muteeseze atyaka mwakyo kitasoboka. Olwekyo tube nga tuli batono but we are effective and we have created a marker in politics. Sure. Obanga tulina kyomanyi osikinganga information. Ekyo nga nkyali wabbali. Nze kubanga endowooza bwe nti. Weti wa President Yoweri Kaguta Museveni aleme kutubuzaabuza. Emwanyi wezabeererawo nga zirimibwa ku maximum eggwanga we lyagendera ennyo mu maaso we twatuukira okugamba nti income per capita ya East and Central Africa eya Uganda yesinga waggulu emwanyi zaali ku top naye emwanyi ezo ozituusa ku top waliwo emitendera yayitibwamu
Tata wangi yali member wa Masaka Growers Cooperative Union ekyabakuza. Jajangi na yenga bwati. Ekikulu ennyo ekyatunze mwanyi za kwe ku maintaining endabirira ye mwanyi. Ekyazitunza? Ekyazitunze katale. Nga ziri ne dekende eritasangika. For example, walingawo coffee species yaitibwanga superior coffee. Nga abeera mu paketi ya green. Ngedekende eribeera mu kawoyo bwe batabulamu otuta nga tuwetagana kusamu sukari ebyo ebimu ku ebyo ebyatuusa abantu okwegomba edekende oba ne mwanyi ya Uganda. Ekintu ekirala ate nga kikulu nnyo nga European Union bwawulidde egamba ensi eza European Union nyingi zaaguranga kawa wa Uganda nga yandaye kawoyo asinga nnyo kuva mu kitundu ekya Buganda ne Bugisu Arabica coffee ne Robusta coffee. Bagezaako okuddamu okutugamba fe abalima emmwanyi nti mugenderere ebigendererwa by'environment. Singa mubikuuma omutindo gw'emmwanyi gujja kubanga tegujuliriza bagula mmwanyi ezo. Toyinza kummatiza ku missi performance ya ministry za Uganda. Zona. Nti ekitongole ekyemmwanyi ng'okitadde mu ministry to whom it may concern waliwo ekigenda okugenda mu maaso okutwala emmwanyi mu maaso mu development. Ekintu ekirala ate nga kikulu ennyo tusooke tutunuulire rolo ya cooperatives. Cooperative movement zisobola zitya okukolera mu ministry n'emirimu ne gigenda kaakati obuli bw'enguzi obwaguddewo sibe babadde bamanaginga sente z'emmwanyi ministry obwobyobonaobwatuse nocooperatives abantu ababbi ne baba abaexposinga mu kooti ya Uganda nga simisi performance ya ministry ensobi tetujja giddamu. Ekintu ekirala ate nga kikulu endabirira y'emmwanyi ekwata ne ku environment. Abalimi b'emmwanyi European Union eyagala mulime emmwanyi naturally literally ababadde bafuuyira omuddo muve mu kufuuyira ne round up olw'ensonga nti bw'ofuuyira kattabutemi oba kafumbi ng'ali mu mwanyi bw'otta kattabutemi oba kafumbi n'emmwanyi zijja kufa kubanga emmwanyi si za kyuma. Waliwo environmental awareness ensi za Bulaaya zaagala okusindika wano naddala nga balinga ababagamba nti singa mubeera ne UCDA mujja kuba musobola bulungi okukomaaninga ebigendererwa by'emmwanyi ezijja okutuuka ku katale nga tewali ajulira kwabo abagula. Nolwekyo Mr. President sembyayokonkemu ate nga nkulu nnyo nti n'okugamba Mr. President gwe oyagala value added gw'oyimba buli lunaku talina makulu lwa nsonga talina nnyo makulu lwa nsonga ku mwanyi. Abaguzi balina priorities zaabwe ku bikolebwa mu mwanyi. Tojja ba dictating nti buli omu emwanyi ajja zigula kukola mukaawa. Honorable Christian Kaya, tuli basanyufu nnyo kubanga era bannakiboga batulaba. Mukulu Puwate Bukomero, Mukulu Sebuuma ku 72 Sesange Nakasengere, naye twagala okukinoganya nti okukendeeza public expenditure bwe tuba twagala okukiraba tunutunulira ebintu bingi. Bwe twogera ku luzungu ne tugamba transition expenditure, abantu bano abadde bakola mu bitongole tunaagenda obamaliriza omuntu ali ne contract emyaka etaano, emyaka kumi, mumuliyirire okumukutulayo bwe mutyo. Ebyo byonna byonna ogenda obimaliriza ku bitongole ebimu tetulaba mu butuufu njawulo. Naye nga engeri gye tutambuzaamu entebe y'omukulembeze, sente zigitambuza nnyingi nnyo, awo twetaaga okukwatawo n'obungi bwa baminisita. So tetusobola, waliwo abaagala okwawukanya UCDA ku enterprise y'emmwanyi. Ekitongole kino kyateekebwawo specifically kubeera ku mmwanyi. Kati ebizibu byaffe mu mmwanyi byebiriwa. Nze nkitwala nti abantu beeraliikiridde olw'enfuna evudde mu mmwanyi. Abantu beeraliikiridde? Abakulembeze abamu beeraliikiridde olw'enfuna ezivudde mu mmwanyi.
Ntisente nyingi zebafunye mu mwanyi. Ntisente zebafunye mu mwanyi. Zine ngeleje zino kubera mu control. Ntema iche chibasa nyita kubawa ntuba vambuwa. Nida. They are preaching household income. Ah, wano tubirabi abogire virala. Ngabate geza virala. So, edaba tugambia noe mirundi mingi ntio mugaga takule mbelekeka. Kakati yebiko luwabi nebimu. Tubirabi antie yojebikulachi. Jebigenda. Tuogerele mwanyi siya wanoko kambuganda. Tuogerele mwanyi ne walala yonna. Twagala etteeka lisooke lirindeko. Kubanga bye twamaze okuteeka nti twagala tumala okubiraba UCD eryoke emiribwe. Tebinnaba batusuubiza busuubiza nti mu myaka esatu binaabeerawo. So olwedda awo nze ndaba ng'etteeka bwe lijja lirimu anticipation. Ate mukwano gwange ono alinga tuzizaamu amaanyi nti bakyalina caucus meeting endala. Chief whip wa government yeno yenyini yavuddeyo ne resolution ya caucus. Simanchi bagenda jiddako naye ffe nga Buganda caucus mugamba tugenda maaso n'enkiiko zaffe okujja ebirowoozo by'abantu eri nkya tulishagwe ku mbuga saawa mukaaga nga twatuusedda babe buvuma kyaggwe Saturday bali Masaka City Kabula mwenna mwetegeke okubeera mu Masaka City nga bwe baboogedde mulabye ebibinja abazisiika abazitunda mwenna ebika byonna abazi exportinga abazirima mubeereewo mutuwe ebirowoozo byammwe ebirowoozo bino twagala twongere okubuildinga case ng'ekintu ky'abano omanyi kiva mu kokasi kasa kibanga kyogedde bwe kityo bamanyi okujja nakyo. Tetwagala kutuudisa nti mbiwulidde naye sikkiriziganya nabyo. Munda mu parliament ogenda kubeera wa. Baina so, kokasi endala. Tugamba etteeka lisooke lirinde. Paka emyaka esatu nga gikoze ekiziweddeko. Tumale okwekakasiza ddala bulungi readiness ya ministry okutwala ekintu kino. Ate era regulation ze zigenda okubanga zigaidinga UCD engemaze okumiribwa. Nazo twetaaga tuzitunulire bulungi nyolo ekyo kijja kubeera oluvannyuma lw'emyaka esatu. So tusobola okubanga tukola ki? Tutwale mwanyi. Kaguta road. Kaguta road. Oluva ebukomero okutuuka ekyamukweya we twawukanira ne Kyankwanzi district. Luulwo lwerwo. Luli Kaguta road ekiruhura district lufaanana bwe lutyo. Ono ye Kaguta road. Eno ye Kaguta road w'ekiboga. Jajja mukubira enduulu. Ate eno gye baalwanira. So tetumanyi lwaki ate baasooka bali ffe nga tukyali bwetuti. Myaka esatu weebale. Mugera makanika watoyota mundebe etteeka ly'emmwanyi myaka esatu tajja kubanga yafuga lwaki takivaako. Oye naye tayogeddemu anticipation. Ate nga mwagiganyi. Musajja wa Kabaka Honorable Allan Mayanja Ssebunya mpaka waka Nakaseke Central ku mwanya waka ffenna tusimbye Nakakongo era tetugenda kukiriza Mwami Museveni kugatta UCDA. Honorable Allan Mayanja Ssebunya tubalinze tubatunuulidde. Daniel Lukabwe mukungu, thanks for the show, greetings to all panelists. Badde ndundu okusitula ku Josh Tony Kenste Wandiserudicha is really still a brilliant man. Akoma odi Rubaga Daniel Lukabwe Serinya bindemi okusoma mu lulimi lwa John Ken naye wali abitegeddewa. The idea of rationalizing Sembusa Ivan, the idea of rationalizing agencies to mother ministries is good, but my worry is that it can lead to unemployment. Honorable Semwanga Javira njagala okwebaza Honorable Christine okuba nti awadde aba NRM amagezi lwakuba nti omugumba tagaba ddagala lya luzaalo kuba mu NRM wali democracy ate mu National Unity Platform tewali democracy. So amagezi okudda ku mulamwa ministry inakubeera supervisor. Bwe tutuuka mu mbeera nga supervisor ate agenda kukola tugenda kubeera ne conflict of interest. So nga bwe tulowooza engeri gye tuna z'amateeka gano tulina okwetegereza ebintu bingi nnyo kubanga bonoga nti ministry ya works yegenda okubanga ekola oluguudo luno eri supervising ekole bino n'ebino tuyinza okufuna ekizibu.
Echo kubiri. Echirime ngeche mwanyi. Echituari wa UCDA. Sagala kubira nyo kuchitongole chimu. Ne chino kambere particular. Ntishiri mubantu banji. Abantu bayise mu experience. Ebirime ebyenjawulo ebibadde nga birinye ebbeeyi we bikka. Ate mwanyi zibadde zituwadde essuubi. Twetaaga sensitization y'amaanyi. Twetaaga okunnyonnyola abantu era twetaaga obudde obumala. Abantu obutafuna obutabeera biased kutema mwanyi zaabwe ate ne tudda mu kwejjusa kuba mwanyi ekulira ebbanga ddene. Ekyokusatu, nze ndowooza mu ndowooza yange nti UCDA ebadde yeetaagana kuwa poliisi, UCDA poliisi, etandika okukola ebikwekweto ebyenjawulo eri abo abanoga emmwanyi ento. Okulondoola omutindo. Yes, omutindo. Eri abo abaanika emmwanyi mu ttaka n'abakola bwe batyo. Kubanga tulabye nti waliwo essuubi ate ebbeeyi yaffe erinnya ng'omutindo guzze. Kye nsuubira nti mu minisitule kiyinza obutabaayo. Twalabako Operation Fika Salama olw'obubenje obwali bususse ku luguudo lw'e Masaka. Yes. UNRA yaweebwa poliisi era nga bw'oyita ku poliisi eyaffe eya traffic ate ng'olina n'okumala okunnyonnyola poliisi eya UNRA okulaba nti tovugira bubi ku kkubo UNRA lyakola ki lyakola. So singa tutambulira mu mbeera efaanana bw'etyo nze nina essuubi nti tujja kuba tusobola okwaŋŋanga byonna ebitusoomooza. Obe buyambi ono batulabira? Kale sebo. Onala bukyasa omukyana? Closing remarks ku nsonga gye tuwaddeko. Nina essuubi ly'amaanyi nyo nti Uganda ejja kugwa. Maybe mu kugwa mwejja okuyigira. Ejja kugwa. Nti Uganda egenda kugwa ekyo. Otuulira abakulembera eggwanga n'otuulira politicians n'olaba engeri gye batwalamu ebintu it's like a mob. Nsanze bakuba. Okubira ki? Nsanze bakuba naye nengoberera. Nange nengoberera. So, bw'obuuza, that's why you say I'm interested in having the issue. Nona akunga abantu katumusangane Masaka, mambo tusange wano. Bw'omubuuza what is the issue? UCDA gira erinda ku. Bebuuza ku. Ne UCDA, already in a position. You get, oli bamubuuza the farmer, what is the problem? UCDA gira erinda ku. Kakati manyi tubonyabonye nyo n'omwani onayagala kutwalira sente you get but mukuru Ken Lukyamuzi other than the size of your delegates conference ombusera byobete omwani was under coffee marketing board there was a board olaba eyo board kati yevamu Uganda Coffee Development Authority. Onagamba akitwale mu ministry. But in any case, by the way, it's even under the ministry. Yeah. Now, even now, UCDA is under the ministry. Uganda Revenue Authority is under the Ministry of Finance. Yes. Even Bank of Uganda itself has a board. Chairman Wayo, Chairperson Wayo is the governor. It's under the Ministry of Finance. Singo ngamba nti proposal gye baleese nti bwenaagenda mu ministry of agriculture this is how it will be managed bwe tubagala okugimaneginga therefore kyo sikkaanya nakyo but bobot if you are talking about mischief if I shouldn't use the word mischief naye wanga nti neera yaliikirira mukulu Museveni agenda okukola akola board eno is a minister of agriculture yateekamu ababibe. Who is Mr. Museveni? Who is still Mr. Museveni? He's the one who is going to put Busuwa as Minister of Agriculture, Amugambi, Kubo, Dinjagal, Muisi, Dinjagal, Ontario, no. So he will still get what he wants. That's why I would appeal to you. Nonya, the politics, the security, the game plan. Ojifune, before you even, Ngatona agenda population, because you are the leader. Kata oyagala agenda population, you are very blind, Bokuyambo kutunula. Bakuyamba okuwa site. It should you should look for the problem, then again that mobilize. You never know Mugulu Museveni could be right. Kata wogamba nti problem is the cost. Yes. Tubadde tufulumya siringi zimeka. 1 billion. Under your plan tugenda kufulumya mmeka. Gituwe. Tuwe plan ya